wetogera ngibula sabu sabu buganda bujaguza matikira go mutanda go mulundi ogwa 13 aganoga kujakuzibwa luna kulencha mu lubiri emmengo okwa ukanako na matikira gazigaba mu buganda myaka 3 ejise amatikira go mwaka guno kabaka yasimye getabo eko buganda bonna eranga wetogera entekateeka zonezo kujaguza matikira gano mu lubiri emmengo zijiddwa kakawuwo ezimu ku entekateeka zijiddwa kakawuwo chechucha sabasajja kabaka kyagenda okutuulamu gakimaze okuyoyotebwa bulungi nga neweema omugenda okutuuzibwa abagenyi ba kabaka zimaze okuwanikibwayo nga n'entimba abantu ba kabaka kwe bagenda okulabira emikolo egigenda mu maaso mu lubiri emmengo nazo zimaze okuwanikibwayo olukiiko olutesitesa olw'amatikkira gano aga 13 nga lukulembeddwa mu ssentebe wa Oweekitiibwa Daudi Mpanga lumaze okukakasa obuganda ng'enteekateeka zonna ez'amatikkira g'omutanda bwe zimaze okuggyibwako engalo wabula ne lusaba abantu ba kabaka okukuuma emirembe wamu n'empisa okusobozesa omukolo guno ogw'amatikkira okubeera ogw'ekitiibwa tusaba abaja tubere bawulize era bagonvu eri ab'ebyokwerinda abamu n'abatuuza abatutuuza abako olw'okubeera nti embeera gye tulimu tutegeezebwa ab'ebyokwerinda waliwo ko enjawulo mu kwerinda mulw'ensonga eyo abantu ba kabaka era basabiddwa okugondera ebitongole by'ebyokwerinda eby'enjawulo ku ngeri gye bagenda okulambikibwamu ku mukolo guno ne bannamawulire okuva ku mikutu gy'ebyempuliziganya egy'enjawulo nabo balambikiddwa engeri gye bagenda okukolamu emirimu gyabwe okulaba nga tebataataaganya abantu ba kabaka bagenda okwetaba ku mukolo guno ogende bwoti ogende wali ofune ekyokolaki bwe kitaba ekyo ky'oba ofunye ng'oli wano kiba kikumala era kuno okuyirawo mugenda okufunira obusibwali n'aba unabuka ya kamaru kujia kote ya buso mbundi kumu ino chile etero kwanti saba saja kwa kapa kura kwa mauli ya soba tuku zenji kutende ni chitiba na mbundi kwa vera we songa kena mbora kini paka rotu kwa wali ate mwomara mwizo kubo ina chifana nchua ya gara ukuma ukutapa ababa de sente mamwara yori wabandu wabate batansio kugira tina ababa mauli ya chitiba kuse mbundi ya wabate kukamera wetogera abantu basabasajja kabaka omuli abamasaza abamasomero ab'obutale wamu n'abakungu okuva mu gavumenti eya wakati bakyagendera ddala mu maaso n'okutwala amakula olubiri emmengo sabasajja kabaka gy'agenda okusiima olunaku olw'enkya kubanga ate nze nina n'omukisa abatono nnyo yali asimbidde omutinzi yasimbira omuti muwafu era kati gwatandika dda n'okubala ku ssomero kwa Eden College so nina obuvunanyizibwa okulaba nti mpagira Ssaabasajja njagala saagala kubanga Ssaabasajja Kabaka atuusizza Obuganda ku ntikko ng'ali wamu ne Oweekitiibwa Peter Mayiga nemere tulese anaalisa abantu be nga bwabayagati era twagala nnyo kabaka waffe era yesonga lwaki tuze wano okuleeta ebirabo byaffe ebigenda okufuuka amakula ekya kubanga kabaka asiibye amakula gano gakwasiddwa omwami wa Ssaabasajja Kabaka amulamulirako essaza lye ly'ekyaddondo Kaggo Haji Ahmed Magandazi era nga yeebazizza abantu ba kabaka bonna abaleese amakula gano zembuutu zisibye zivuga ku wankaki w'olubiri emmengo era nga abantu ba kabaka bategeeza nga bwe bali mu kumulindirira olunaku lwenkya okumwaniriza mu miziro emingi we tuviiridde mu lubiri emmengo nga lukuumiddwa butiribiri ebitongole by'ebyokwerinda eby'enjawulo Karo Nakibuule, Dawoti TV, Amasukulumu.